Nako tubasasidde nnyo bamama b'abaana abo bwe tweyongerayo waliwo namukadde ow'emyaka 78 kkooti enkulu mu Kampala gweyimbudde agenda ali butaala oluvannyuma lw'okumusonyiwa omusango gw'okujjula ebitannajja ku muwala we wa myaka 70. Godfrey Sozi aleeteddwa mu kkooti ng'awekeddwa buwekebwa musibe munne olw'embeera yembi gy'abaddemu era omulamuzi Margaret Mutonyi n'amukwatirwa ekisa n'amukkiriza agenda afiire mu makaage. Ebiwandiiko bye tulabyeko mu kkooti biraga nti ono alina akawuka akaleeta mukenenya. Omulamuzi Margaret okwekuba mu kifuba asinzidde ku kyokuba nti Sozi ono amaze emyaka 3 ku alimanda okuva lwe yassibwa mu Novemba ow'omwaka 2021 ku myaka 75. Ono wabula akkiriza nti ddala omusango yaguzza wabula alayidde mu maaso g'omulamuzi obutaddamu muze guno.